Emisango mukaga gwe gisse mu fihi ye Muhammad Wamala atimira mu jobukolo 39 nga yali mutuuze ku kyalo kisoga ekisangibwa mu ggombolola y'e Naziko mu disitulikiti ye Kayunga nga gyonna gyekusa ku ssaddaaka abantu ono abadde mu maaso g'omulamuzi wa kkooti enkulu Margaret Mutonye oludda oluwabi nga lukulembeddwa omuwabi wa gavumenti George Bajira lutegeezezza kkooti nti Wamala yasaddaaka omuwala Zulaika Mirembe Nansamba eyali omutuuze w'ejjinja w'emyaka 20 nga kino yakikola mu mwaka gwa 2017 mu ssabo lya mukodomi we Wilbur Ssebuyungo. The route they asked was clearly a business for killing human beings. Kkooti etegedde nti Wamala yatuukirirwa owa poliisi okuva ku poliisi y'entunda mu disitulikiti y'e Mukono Harriet Nabitaka n'amusaba amukolere eddagala bamukuze mu poliisi era wano we yamutumira omuntu ow'okusaddaaka. Omulamuzi ategeezezza nti Nabitaka bw'atyo yasendasenda Nansamba n'amulagirira ewa Wamala mu ssabo ng'amutegeezezza nga bwe yali agenda okumuyamba okutereeza ebizibu bye yali ayina wakati we n'omulenzi we wadde nga bwe yatuukayo bamusaba okusulayo naye kye yakola. Wabula mu kiro bano baakuba Nansamba ensululu ku mutwe n'afolo Wamala ne Nabitaka owa poliisi ne bamunuunamu omusaayi nga bagunywera ekyo olwaggwa Wamala n'ategeezanga Nabitaka bwe yali amaze ng'alina kulinda kukuzibwa mu poliisi ng'emikolo gyali giwedde kyokka nti mu ngeri ezitategeerekeka ate Wamala yeefuula n'agenda ku poliisi n'aloopa Ssebuyungo nga bwe yali yeenyigira mu kusaddaaka abantu. Oluvannyuma lwa Ssebuyungo okukwatibwa n'abalala ate Wamala okunoonyereza kwalaga nti yali omu ku kakundi ako naye n'akwatibwa. Ssebuyungo yakkiriza omusango n'atatwala budde bwa kkooti bwetyo n'emusalira emyaka 30 gy'alina okumala mu nkomyo kyokka Wamala ne yeegaana emisango gino. Oludda oluwabi lutegeezezza nti poliisi yagenda mu ssabo lya Ssebuyungo okusimulayo omulambo gwa Nansamba ng'eno gye yagwira ku bisigala by'abantu abalala bana okuli n'omu nga yaziikibwa afukamidde. Omulamuzi asomye ensonga kw'asinzidde okusingisa Wamala emisango egy'okusaddaaka abantu bana abataano n'okwenyigira mu kukusa n'okuwamba abantu. Wabula amusabye ayogere abantu abalala abaasangibwa nga yabaziika mu ssabo lye abataategerekeka n'okutuusa kati naye n'ategeeza nga bw'amanyiiko babiri bokka okuli Nansamba ne Okecho ng'ono yali muvubuka eyali akolebwa Ssebuyungo. Abasatu n'akawanga. Bajira asabye omulamuzi okusalira Wamala ekibonerezo ekisingayo obunene kiwe abalala abandi enyigidde mu misango nga kino eky'okuyiga. The convict's personal participation thereof. He be given the maximum penalties on the murder charges which is the death. Oluvannyuma lw'okwebuuza ku Wamala looya we Emmanuel Tryomwe agambye nti Wamala ebbanga ly'amaze ku alimanda ery'emyaka 3 aboneredde era nti yakyusa n'eddiini n'ava mu busiraamu n'alokoka. Agambye nti yafiirwa bakyala be babiri olw'ekirwadde kya COVID olwo n'abaana be ne basigala awo tayo bw'atyo n'asaba aweebwe ekibonerezo ekisaamusaamu. He's a father of 11 children and another 7 dependent children. Omulamuzi Margaret Mutonye awadde olunaku olw'enkya lw'agenda okuweerako Wamala ekibonerezo. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.